Only one Mr. Jim Rocky African. Subscribe, play style. You know what it is. Aye, boss. Come on, Vampiro Mukisa. Kazi ni zara baana impanga tukuli sabana. Inkazi yeko zara baana baipaka yakolachi. Nini tukuyo kula wakolachi? Kufunisa saluboto. Kufunisa saluboto inkazi ni wana kala kaya upaka. Tenda mla gamba teji yego kwa tihoku mtui. Owe chitegiira. Odi diwe kariira. So nini ba arifu ya basi detu ni wabwe tutu saka tufanye bisolo. Lakuba dera mu aspecting omuchana lisewo mwana. Chivuka mnyusi musajja talisewo makagi. Owe chitegiira. Wanu msa juu ya mumba tu alikawa bana wana ugiinda. Na yale kumchana. Na alikawa bana ngataka na kwenye chivaliko. Ade community mbola nyo. Nime adino njini ya bana. Asoka na ukuti ya mamu ya mulekao. Na diya chitawe ya mulekao miyaka vini katamula vidida. Mbibu community zi nyingi. Okay. Ya mfumba fumba mamu ya limu vii. So ngecha tawe ya kulika. Ano wa imu gamba bakumabali wa midiri wanu. Mwana wakitha nita tawe ya limu roi. Nyeku mama we. Nima mgamba mchitawe ya liyakula buwati. Mwana baya kwa mamu ya mkulaji. Ya mkua. Ya mwule kawa. Soka lichofie cha gama ya kumiru wabana. Si chibozi mganda wani. Uwachi tegea. Ya. Ainei songa. Kati siyo mtaso bia umatari maridi. Ngata ina mchala kwa ina. Okay. So zaabu ina. Tei mchala gama na kwa na step mom. Ya. Uwachi tegea. Yati tei mchala gama kuza mwani ngata ina tata. Mi nitu mbibine visi bubinja. Liwazalo mwana angoyo. Kati sisi maji wana baina. Badinga mkaka. Uwachi tegea. So ati umana watake tata winga mkulu. Uwedi nga inaba manja watu wa dasi wana po. Unazi uwe mashimu wabu zi uwa amani. Ya. Chisiyo singa wachara abi waka wana wakwenta tata wabu. Asopo tu wana wako na bibali. Ni uko wa samu saji javana ati wana wabana po. Nga inaba wakuzi na po. Ni ilesho nishipu yu bondo wakati wabana wanubu yu wabada vya na po. Egana. So yu point wifi wabaji wako wanti. Agumiwa mune kwa nate hata we. Sisa na chika ina kucho chumanyi bulu. Aina chia yogera ko loyo litegyalina. Eri cuts. Na yeye kuzichukua family mugamba mpaka umechinga msajja ya gamba she has a very big loyalty towards cats I nensonga ila nzi njagala nnyo oba nayagala nnyo akwo buntu akamulimu simayo ko mtu abantegera wenjogera kwenda nayo lusuluganda luzibwala muko nti omuntu okuba mwaka obuntu nti fie jiava ni naji yari. Mwizu kwa mwaiti mwumani. Nangi nalisi mwumani. Katisi ya mwleta. Katisi ya mwleta. Embele yu naji waitamu. Baki ziganya. Babiraba chi. Mwami na utama. Abagalana. Nchie msele visinga. Abatu watu kamumbele. Nadamu mwumani mwumani. Binu bituja tuogila ko. Simayo no manager wakundi. Amukwanyi. Amuweba seka. Amukozechi. Amusudo wa ukanyi. No manager zake miyakibi. Amukoze seza dusi. Agezo wa manager mwlala. Ebisebe singa abana baba wale abayimbi izembera zibayitamu nekatsu abanga ya salau na gama tfie wakati si manager abayimbi banji abada managing gani fie ngo muntu nena salau ti kale mwagadde auva match ndi manager we neka mwagala fuke muchi yeah. Mchala wangu oba ka bade mchala wange ne kale iyo bibi kakolechi kanji managing ti echo chanja bulo tamukoza seza bukwesa kola ki musulawo wakati
aina access infuna abachala abenja olu simayo waba ina neta bakoze eki tuba mulaza mulaze etigwe muchi gwe muchala wange tionanye bavudde mu musical ya zea mtadde wana mtadde wana mtu na mtusiza wa mtusiza fia hizo kuba ino bizu waita mungu omuntu gemazima matufu wakati sembera zimuziza bimwaki mabega kawo zibadde sinyangu buno bulwadde buno ate sima gudde dalu simanya bichi tachategereka abantu tachagala abantu nebya bilinga ebyo nti ebiseera bisinga bichallenginga mukyalo mukyala asobola okubanga agumiikiza omusajja ongoyo atera okubanga tasangika nti naye fiya obanga akyali kale ali bbali atunuddala omwami w'embeera z'alimu akyasobola okuddengulu ekyamazima bibi waba tasobola simanyi kubanze sinze kati sinze fiye be basinga okumanya embeera eziri wakati waabwe naye ebbanga liri ebamala bonna byalowoozaako wabanga ekituufu yali amwagala nga beyagala byaddala kubone kati mu mbeera zayogera nti yali ayagala ani nakati ayagala fiye wasanga ebbanga eryo lyonna libadde nabo kati nona atulamu awo ate kyenzudde mu fiye ayinza okuba mukazi simu yaayi nga talina mbeera z'abayaayi nti omuntu alaga nti ali emotional ku muntu nti omanye abawala abasinga ekintu ng'ekyo kituukawo ngwewesudde eddala lusimayi wesamu akambayaya ng'asikamu fiye mukazi mulungi nnyo kyenyinza okugamba ayinza okuba akwaniwa abasajja bataka wansi wa 10-10 buli lunaku ayinamu ku busente nga ye omuntu oba okitegedde kwegamba access efuna omusajja w'ekika gw'ayagala w'eki naye wabanga akyayinamu sense eraga nti omuntu ono ayina gye yanzija omuntu ono nyina omwana we omanye ekintu kyo nakyo kyanjawulo eyo bondage tegenda kuvaawo mulamu ne wokola otya asigala omwana oyo wakati sitogenda mukozawo ng'afudde fiya ina kyagamba kati siyagamba tayagala kukuwa safiya era singa ina yakola tebyalimu yagenda yatira ngo byogerawo ngenda mu wasawo lolo andiyo ni yagambye ti namukyawa estate bit namukyawa olozo omulodo kwe kyogera ne kumpewa abategeza ate abakazi yo musajja asomuyinza nakukyawa leero naye abakazi ogamba nti akukyajo emyaka mingi emabega ninga kula announcement hiyo nga kwanjula njita ni veli nga uzeza njiwa mpio mpweza kwa lemezi mulamba toto mkotula okay. Ni veli nga mzani ndi pipo mwese mwase uzo kwa mkotali miezi eji ni maeji niti baba gwe ni wada kati mkazi batu wabiranga achayi omuntu heka za chimuva mtu wepa tingu chayi mkazi aso kusibitu nga yifurano vanga atagenda mwe wakolela mwiti uchitegia ni lwa chulisene agenda agenda samwe wiki nita angata kwa tasimu yo mwana nga chiva chitabuse haba agenzi bodi jo ni making your obviously wa amani ninge chete bizwetu ndala bana babazadde ya obo chitegira hayoge na zo mwana we na kwa kafara nyi step mama amkubisa amkubo mlauliza ka uonga na ka ka komeo mbole mbole wa mwana wangi obo chitegira wa kagera kagama mbo ya galo mchala benga tagwenda batuke wakabwati mzali mumwa obo chitegira so mumu mazi aina kuzino bata buka agera no mwana amekola agera Dubai na akola adanzo kuera bila sebe ali abedda abyo kwe byatenga kuleso obofu na muti naye chikumi yonna nti magamati ya muchayi abakazi enkyawo yabwe esi yabasajja they can love still they can hate okay. Ate musajja ye bino kwabagwa mulavu kitula kiyiseewo kokuba ekyo nkyagala nagamba ne bade omulange nakumuwasa naye nga tatera kukogera naye kitula kiyiseewo kiraty akinkubye ekyo nina kiwasa buwasa tomanyina linnya lyakyo nekyo kyakyagala akyagala gaza kiwasa kati babakyala sin entegera yabwe si yeeyo ne musajja anamuwasa asobba naye ninga osobba bana basajja nga mukaga talina ako n'omu onala bentegeera yaabwe yaabwe ekyo bwetyo kumbe gw'omuvubuka jasa emata obo mutyo mutyalo okubeera naawe n'ofebooza ebikola ki emuwasa kati entegeera si yakatya kaba nti yamukyayi nakyogere kuti bino kaba n'akaaba kati saba alina okwekabira kati saba alina okwekabira ekyo kivudde maani ze wasemanwe.